Ebikolwa bya batume esura 3. Awo Petero ne Yohane ne bambuka musinzizo kusawa ey'omwenda ey'olweggulo, musawa ey'okusinzizaamu Katonda. Ku luggi olw'essinzizo oluyitibwa olulungi, waliwo omusajja yali omulema okuviira ddala lwe yazaalibwa. Buli lunaku baamuteekangaawo ku luggi asabirize ensimbi ku bantu abayingiranga musinzizo. Bwe yalaba Petero ne Yohane nga bagenda okuyingira musinzizo, n'abasaba ensimbi, ne bamusimba amaaso. Petero n'amugamba nti, "Tutunuulire." Awo n'abatunuulira ng'asuubira nti banaabaako kye bamuwa. Petero n'amugamba nti, "Ensimbi sirina n'akatono, naye kyennyina kye nnaakuwa. Mu linnya lya Yesu Omunnazaaleeti nkulagira tambula." Awo n'amukwata ku mukono gwe ogwa ddyo n'amuyimusa. Amangu ago ebigere bye n'obukongovvule ne bifuna amaanyi. N'agolokoka mangu, n'ayimirira, n'atambula, n'ayingira nabo mu ssinzizo, ng'atambula, ng'abuuka, era ng'atendereza Katonda. Abantu bonna ne bamulaba ng'atambula era ng'atendereza Katonda. Ne bamutegeera nga ye wuuyo eyatuulanga ku luggi olulungi olw'essinzizo ng'asabiriza. Bonna ne bawuniikirira nnyo era ne beewuunya olw'ekyo ekikoleddwa. Bwe yali akyekutte ku Petero ne Yohane, abantu bonna ne basamaalirira, ne badduka ne bagenda awali Petero ne Yohane ku kifugi ekiyitibwa ekya Solomoni. Petero bwe yabalaba n'abagamba nti, "Abasajja Abayisirayiri, lwaki kino kibeewuunyisa? Lwaki mututunuulira bwe mutyo? Mulowooza nti buyinza bwaffe oba bulungi bwaffe mu maaso ga Katonda bye bisobozesezza ono okutambula? Katonda wa Abulahamu, era owa Isaaka, era owa Yakobo, Katonda wa bajjajjaffe, yagulumizizza omuweereza we Yesu, mwe gwe mwawaayo era ne mumwegaanira mu maaso ga Piraato, eyali asazeewo okumuta. Naye mwe mwegaana omutuukirivu, era atuukiriza byonna Katonda by'alagira, ne musaba okubateera omutemu. Mwatta oyo awa bonna obulamu, kyokka Katonda n'amuzuukiza. Era ffe kino tukikakasa, obuyinza bwa Yesu oyo bwe buwadde amaanyi omuntu ono gwe mulaba era gwe mumanyi. Era okwesiga Yesu kwe kuleetedde omuntu ono okuwonera ddala nga mwenna bwe mulaba. Kale n'abooluganda, manyi nga mmwe awamu n'abafuzi bammwe bye mwakola Yesu mwabikola mu butamanya. Mu byo Katonda n'atuukiriza ebyo bye yayogeza abalanzi be bonna ab'edda, abaalanga ku Kristo we nti alibonyaabonyezebwa. Kale nno mwenenye, mudde eri Katonda, ebibi byammwe bisonyiyibwe. Katonda alyoke awenga emitima gyammwe okuwummula, era abatumire Kristo gwe yabategekera edda, ye Yesu. Kristo oyo ateekwa okubeera mu ggulu okutuusa ebintu byonna ebirizibwa obujja, nga Katonda bwe yayogerera mu balanzi be abatukuvu abaaliwo edda. Musa yagamba nti, "Mukama Katonda alibatumira omulanzi aliva mu baganda bammwe nga bwe yabatumira nze. Mumuwuliranga mu byonna by'alibagamba. Kyokka buli muntu ataliwulira mulanzi oyo alijjibwa mu bantu ba Katonda n'azikirizibwa." Era abalanzi bonna abaayogera okuva ku Samweri n'abamuddirira ennaku zino baaziranga ebyo Katonda bye yasuubiza ng'ayita mu balanzi byammwe, era n'endagaano gye yalagaana ne bajjajjammwe yakolerwa mmwe. Yagamba Abulahamu nti, "Bazzukulu bo amawanga gonna mugaliweerwa omukisa." Kale Katonda bwe yalonda omuweereza we, yasooka kumutumira mmwe abawa omukisa ng'abakyusa mwenna okuva mu bibi byammwe.